Example ya COVID ya balaga kama zima. Teriyo muntu nomu ya fanjala. Waliwo? Chokanga wabela nga. Enda ateje na museve na yagala muterere. Umuchitegede? Jena muhozi ayagala muterere. Bebe kuru ayagala muterere. Kubanga chisoboka. Umuchitegede? So twagala yonna gye muddako kabe ero sika abaani bannange mulonda abantu abasomyeko naddala kati mwabeeno engeri gye twafunye amafuta amafuta ago twagala kulaba ebizimbe Let's go to our seats. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.